Kale golaba nyaffe Buyukwe nine essanyu kitegeera nti ffe bw'osazeewo okulaba ku YouTube subscribinga TikTok followinga bane nina ennyimba nnyingi zempostinga ku channel yaffe abamu ne mutafuna budde oba mukisa kumanya ani aba yaluyimba kiba kya buli azaamaanya nafunye challenge waliwo ekivulo kyabadde e Buyukwe ennaku z'omwezi 3 oli yankubidde simu n'angamba soda waliwo ali oyimba oluyimba olwa mu maaso awo nga tuluyimba yaluyimba Rig Words ninga kati abayimbi bange buli ali ku channel nina okumuhostinga abantu bamulabe nine focus yakutte kamera nine Fresh Weapon Genesis kasowulira erinnya eryo Walayi so kompemu akapera yakugamba sojja olaba akaana akakula obulungi akalina figange yashiba kalungi akalina amanya ameeru amalungi abasimayiro gwe kakula bulungi bulawoni bulaka beauty mulangi gate n'obugoye kesala bulungi oba kava Buyukwe wava abalungi ebyaddala nsobeddwa simanyi bulungi Fresh Weapon Genesis very buyu nanti bali bamanyi nti tuli fedinga naye tweyongera kunyirira bali bamanyi nti tulifa naye ate tukyawangala bali bamanyi nti no tulikaaba tweyongera kuseka tolaba n'akanyama twakoze ekigambo kakije bata baze soko mbulize ku minywanyi janga batwegese ebirozo kunyaffe bane mugamba mutya nze Fresh Weapon Genesis originally known as muwanguzi Samuel abamu bamanyeeyo eri mu side zeri erimu haleluya Yesu amala ebitangaza soko twa ku Genesis yakana akayimba kozi kikasizo traininga kwa account ya akawalayi akayimba ko Walayi olwatuuka nali awo waka kumaja waliwo omuvubuka nampisaamu olukomo lw'essimu yani omuvubuka we bamuyita Dani yani gamanya ngale tomumanyi nangamba mwana mukunja yatadde sound open verse osobola ogituuzaamu mpulira ne mugamba ontwala ddi n'essaawa zino osobola okuntwala ne mugamba nze wendi ssaawa zino osobola okuntwala ng'olwakugambirawo n'ogamba nti nze am always ready nze mbalwedde freestyle ndikabaka ebyo weebityo musajja nansitula nga ntwala wa baba Makindye si muno mu Buyukwe saundi oyagakola Buyukwe mbuki Buyukwe naye ekuba tulina abakuba mu Buyukwe muno baproducer mpaayo babiri bewesiga nga bakuba mu Buyukwe lwaki museka abali emabega eyo like tulina Maini Maini nze gwe nsinga omatira asagala ngambe bomatira abakuba nga bwowulira sound waabwe ogamba bakubye bituufu Maini alinako njagala babiri nze ngambye Maini yekka kati nkukuse kukusa Juna Pro Brussels Juna Pro mumanyi naye kale naye sitaani njagaza ki nze gwoyita sitaani nakwegana Yesu lwe yakuwangula nakwegana Taata lwe yazuukira nakawulirako wayimba otya yakugamba layini sikyazijjukira bamuyita Junior Pro mwali mu Lugazi kati waliwo producer yalinga ekiyindi bagamba yakubanga ennyimba ze naye nga katuleke tubireke kijalabika bubi mugenda Makindye tugenda Makindye tusangayo abayimbi abalala awo amwe bali bangi muvudde mu kyalo mujjudde akaalo amaalo n'ekyalo mumanye Buyukwe yeewava enfuufu akatoga akalumira ebyo byonna okimanyi nyiize maye kasoogera ebyekisiri ku Buyukwe mulinze zivaako kati ndikwogera kati weekoleko ndikwogera ebirungi mutuuka e Buyukwe ffenna tulina akafufu mumyuse tumeese
nga batuwa microphone nga batugamba mu voicing sebo twasangayo mukunja waliwo be yali akolako awo naffe ne batuwa ne tutuuzaamu era yeyo sound gy'owulira ekuba eyasojja olaba akaana akaakula obulungi sound eyo erina kyekugaseeko nnyo mu bantu bategedde nti ndi muyimbi kuba abamu bulijjo bandaba bulabi oyo akola kikujjukira n'akapiira ninamu abambaga musambi wa mupiira akapiira olinamu kapiira okusamba omupiira nga oyo musambi wa ndendako oli musambi wa mupiira namba ki kuba namba 9 oli musambi esawundi yakuyambako abantu tegeera nti oli mwembi kiki ekirakola n'ogamba nti esawundi dda naawe n'otyamu n'ogamba kati mba ntambula gye tutambula ku street genda owulira kalaibulale kakuba sojja olaba akaana koggwe nga nkyama nga ntuukawo nga ŋŋamba owaayani yakuwadde sawundi tyeri ku TikTok etrendinga nga tamanyi nti gwe kennyini gwe nga tamanyi nti oba nze yagikuba before that sound olinayo sound endala zewali oba ennyimba zewali olicordinze mabi byali bikolabaawo webityo naye nga zirina kyezakikugaseeko wadde okuyimba oyinza bala myaka ng'emeka serious business guno omwaka gwe gusookera ddala emyaka 5 okuva kati boss nja kuba malidaadi nja kuba kiki ekikuwa obuvumu okugamba nti ojja kuba w'amaanyi ekimpa obuvumu kuba sawa zino nange muli nekkiririzaamu nti nsobola nti nsobola osobola owandiika ku kalaamu mba nkusse okuwandiika ennyimba okuwandiika era mwabali eyo nga mulina bizinesi nga temusobola wandiika nnyimba baaba ogulaba guno osobola okuwandiika music boss nsobola owandiika music abawagizi abakutegeredde ku kawalaayi awo kiki kyosobola okubasuubiza bale mbasuubiza abawagizi bange mwenna abali ku walaayi abadigida walaayi nalabyewo ssebo nebi didigida walaayi oli papikini mamademu si nnyo ndabye ogize bwoti bale omwezi guno olina emyaka emeka gwagambye bete oli mufumbo siri mufumbo bale siri mufumbo onoonya sinoonya gamba nze Genesis nze Genesis sinoonya sinoonya kivudde wala kasanze kyenjagadde kiyiseewo omwezi guno tugenda fulumyayo eŋŋoma endala ejja era nayo tugenda gidigida nga betudigize walaayi ate negenda singako abagala sound zizo do you have bazita social media handles ezizo wona Fresh Weapon Genesis wona ku YouTube gwe buli womanyi ewali kye bayita social media Fresh Weapon Genesis tokompe mu line eno remix ya awo gye mwayimba eya mu maaso awo twagikuba ne words twalina words yakugamba bakimanyi nyamito bwemuteba nange kati awo line ziba zijja nga mpewo nzinga bwenyenya temu yadde line evaamu wulira mukwano nkomagulaba mu firimu n'obutambi ne mu reality ebituufu gumpunyira kazambi ze n'omukwano twayawula muntu nampitambi kiki ekyatuuka ku bazzukulu ba Kintu n'Ennambi bwe ba taxi conductor nviiramu awo bambi
mukwano guleke munyaffe Buyukwe noli mwana ntambi ovanga ku kintu ekigana okulya enkoko y'ekisambi basingomenti wamma mujje tukole n'enkambi olaba Pastor Bugembe yakagamba ku mukibi ne Yesu omulungi atalinako mwana n'akabi tewali n'omu gwe yasiyako wadde akabi bibi omukwano gujja kundaba kimafiya si mu bubi omukwano gujja kundaba kimafiya si mu bubi nyaffe Buyukwe linnyamwawo mboyinze nveemu waliwo wano okugambe tandika oyimba n'osooka osirikamu n'okola bwoti kati n'onzijukiza abayimbi b'akadongo kamu oba bakikwata nga kikwate ayimba bwati n'asooka n'akubawo layini nga 3 n'agamba kanweku otuudi obeewo nga lunywedde mazzi ebintu by'okuyimba mundeke enweku otuudi mendide enkonto endongo basengwa banywa amazzi aze kubayimbira otuudi abagamba bakagwa kanweku kutuudi ndire enkonto aye kabiri tenda kukoba lutoga wano n'abaganda bagamba kanywe ku mazzi nsoke nkizije ati nawe bw'owummuddemu bw'otegamba alese layini z'akadongo olaba mu kuyimba kati okuyimba waliwo spirit endala gye mubeera nedda ebintu ebyo byanyuze musimanyi kintu kinninya mbeera musudi ekintu kinyambala nedda kirabika bubi bantu kisofa banga ndio wakatambuzaako kaliya bosobola okwebaza nga at least bayina ettofaali lye bakugasitiddewo ku kaliya mukunja ataseera mukama akuddizeewo kuba saateekamu wadde recording saateekamu saasasula amasannyalaze saakola ki nengenda nenvoicinga omulala y'omwana Soda ow'omutwe omunene oyo omwana Soda mwebaza nnyo osalwamwako togamba otayogera mutwe omunene like they cannot understand you have to first describe enkula y'omutwe bale omwana Soda yensonga lwaki mundaba wano temwandindabyeko wadde nandibadde eri nga nunda mbuzi ruwayo olina management nga nunda mbuzi sirina naye weetaaga ogifuna neetaaga ogifuna n'abankwasizaako gyeri Kabaka Focus kati mwabandaba Focus bino byonna yabinkoleddeko for free muwaana ennyo ate kyovolaba ondaba vidiyo oyo buli kimu yakikola yabikola mu nnyumba eno era ne vidiyo ezimu zemulaba ku akaunti yange yabazishootinze ate saa yonna studio ejja Cuts of Focus League Words oyo League Words gwe twakola naye eri eya mu maaso awo kiro temutwayo ka kolabu ababiri oyo League Words lwakuba obwongo bungi fenna bw'omuna awandiika ekijja taba muntu oligani bw'awandiika naye n'okwata ekkalaamu ate Words oyo bakazi kale nga tunaatera osiibula ani muyimbi ki gwe weegomba mu industry ya Uganda Fefe Busiwo ne Jim Nola abasajja abo babiri respect bonna we bali oba banandaba oba teba abo abasajja babiri Fefe Busi ne Jim Nola big up. Who is your best songwriter right now? Sawa zino Dr. Brain Kabeja yasingira okukwatira ekkalaamu layini kiki yakuwandikira naye n'ogamba omusiru akutte layini wayo kana kayimba ke yayimba sagala kambe mu mutwe yabagamba simanya olaleje simanya kimba kiri awo bwekityo layini togitegera naye gwe yakugassa gwe omuvubuka awandika layini ensonga ekuleetera okunvaamu saba ebulenga kyenjiwa olw'ataano kati ye yawandise nekana kayimba tota oyo omuvubuka ani gwenyinza omuliraanyaliraanyako awo gwe nnyinza omuliraanya boss
Dr. Brain yasooka Jim Nora n'addako. After Jim Nora abala basooke bandeke man bano baba bana babiri. Waliwo akakyala bakayita Shina Skies. Ogamanyi? Shina Skies mumanyi. Daddy Andre Mozerwaita. Daddy Andre abaproducer abasinga nabo balwaita. Abo bagasawo bonna kivuguto beeyiye. Ligi Words alina management kasaba kuwangirikira kayimba n'okayimba manager n'akasiima ng'ayita omuyimbi. Teri kujonkera. Bale munoonyeko Fresh Weapon Genesis. Wonna ku social media zonna. Fresh Weapon Genesis. Mwabagala okola nanga buli kimu wendi. Fresh Weapon Genesis. Ono bamuyita omwana soda nyaffe buyukwe. Awo muba mukitegedde. Tumira ku girlfriend wo nga tuvaamu. Batumirako mwena abaneegomba. Sinafuna girlfriend man. Naye gwe oba gy'oli ize. Yesu yeebazibwa. Kale bazoole banyawo badde oyo mwana oluyimba so gy'olaba akaana akaakula obulungi yali emabega wa saawundi eyo mbabaleetera muleme kunsibako bimuli byabwe mubawe ebimuli byabwe bisaanidde mubategeere mulabe feesi zaabwe bavimba akavimbo kaabwe bye bakagwana so n'abalala bonna tugenda kuba tubakuleetera neno ku Nyaffe Buyiko tubadde n'omukulu Focus nga yakutte kamera ate yagenda obitemaatema bikutukeko nga biri malidaadi sana. For now, bye bye.